Omuteebi Musa Esenu ye muzanyi egasa ku Vipers akawungeezi ka leero ng'ayanjuddwa mu ttongole pulezidenti wa kilaabu eno Lawrence Mulindwa ekitende. Esenu w'emyaka 25 omukono ku ndagaano myaka 3 nga kigambibwa okuba nga Ssekisambu bagiwadde obukadde 2.5. Tujja kukola obuvunaanyizibwa bwaffe nga bulijjo bwe tukola okulaba nti twongera ku Musa kikyalina okubanga yeeyongerayo. Kye twagala kwe kulaba nti afuukira ddala omuzanyi ali professional ate n'oluvannyuma tusobole omufunira akatale. Dona Samba mid-season, letting Alim Dagala know it, watching him forget to swear a name. So now, God wins his own. It's just the league is beginning, so I'm going to call a new. Esenu yagata ku Ssekisambu FC makati ga Sunday wedde mu January n'ateba goal 12 era ng'avuganya ku ngule y'omuzannyo omuto eyasinze mu ligi Sunday wedde. Well, that came from very, very far, but that is a goal scored by Esenu, the former Mops footballer. Yo Vipers FC wadde yamali ya mukyakubiri mu azamu Uganda Premier League, naye ate yali mukyakutaano mu kulengera obutimba ne goola 3-7 mu mipiira 13 nga Yola FC eyamali ya mukyakutaano ne Ssekisambu FC eyamali ya mukyamusanvu saako Kesis FC ne Express FC zonna zaasinga Vipers okuteeba goal. Ate ebyembi Erisa Ssekisambu yagenze Lebanon nga neto ne Odur gwe babadde bakagulamu Express FC okumusikira yamazeeyo ennaku 2 naye n'agenda e Lebanon nga kino kikiwaliza Vipers okansa Esenu nga beetekera empaka ez'enjawulo omuli n'eza Africa eza CAF Confederations Cup. Atakava mkami ya Yora FC na wanyoezezo lugoba lwa Olutebi nga baka nsio Omuteebi Labama Bokota okuzibe dibuja Robert Sentongo na iya genzi mu Lebanon okukizisibwa okuzanya omupiira ogw'ensimbi. Sentongo Sone Wede iya kulembeda abateebi mu Azamu Uganda Premier League ne goal 18 wabula nga Sone Wede ko nga bali kabwanango n'omutendesi Kefa Kisala nga agamba nti kafunye Bokota tagenda kujulirira Sentongo. Nungi olw'ensonga nti eri balanced mu defense alist ofunya abantu mulimu abapya mulimu n'abakadde tuina abantu tuina abaana abato tuina n'abantu abalina experience so laba nti ribalance bulungi n'okuvuganya kujja kuba laba mabokoto ya miaka 3 mugumu musajja mugumu bulungi nga wakiwago nzalo ya dera Congo wabula nga mu 2017 yakyusa obutuuze n'atandika okuzanyira timu y'eggwanga ya Rwanda era nga bamugye mu kilabu ya AS Muhanga ngazanyirako ne AS Vita ne Mutema Pembe za dera Congo sako APR Run Sport ne Chief Sports eze Rwanda nga yomu kubazanya abapya byara FC begeno kwanjula nchia kuchisawu cha Omstalin ega ya Azam Ligi Azam Uganda Premier League kujibaka kawo nga 19 omwezi guno.